UNOC is the one that has the monopoly to import into Uganda. It is entering into an agreement to import from Vitol. It can enter into an agreement to import with from any other entity. Deal does not restrict UNOC from getting product from only Vitol. It can choose to get the product from any other entity who provides the necessary business cover that UNOC needs. Aba Ministry ya Energy tenda batumatiza mulungi. Bwe aba kunnyonnyola bye banyonnyola tetubiraba ku lupapula. Twagala ekigendererwa ekikulu tuludde nga tubonabona ne bei ya mafuta ku pump. Kakati nga buli omwana onya lwaki amafuta gano gagenda waggulu nnyo. Ekyamazima eky'okukkennyo tetukiraba. Buli jurizon zibatuwa za ntalo. Kakati nga kino tebatubuulira bulungi. Nga naye tulaba waliwo regulations ezitannateekebwa mu nkola. Mu supply amendment bill gye baagala okuleeta. Baagala kye tuyita Uganda National Oil Company. Kitongole kyaffe kya Uganda. Kye kiba kikola ki? Kikulembera okuba nti kye kigula amafuta gano okuva ebweru wa Uganda. Naye kakati olw'okuba National Oil Company teyeesobola, yakwatagana ne companies naddala company gye bayita Vito okulabika nti efuna amafuta gano, yetusuubulirako ku mafuta gano okuva ebweru okujja Kenya, ate UNOC Uganda National Oil Company gyejjo gajja. Naye ffe tulaba already Tteeka lino liringa eryagala tusibako nakyemalira mu mafuta. Tetwandiyagadde ate bwannakyemalira kujja mu bizinensi y'amafuta. Tubagamba nti mu kugamba nti UNOC yokka yeneebeera evunaanyizibwa ku mafuta, ng'ate already yagenda dda maaso okukola endagaano ne kampani endala ey'obwannannyini. Kiba already kitubuzaabuza nti tukola Tteeka eri ensalawo ey'obwannakyemalira eyateekebwawo edda. Uganda terina mukisa gw'importing amafuta, guyingiza wano mafuta directly okuva mu mawanga ag'ebweru. So kampani ya UNOC okuba nti eyagala tugiteeke mu Tteeka nga yokayoka yeyingiza wano amafuta, nsuubira ekyo kiti obole eddembe ly'abalala abandyenyigidde mulimu guno ogw'okuimportinga. Ate nayo tenafuna kapasite emala okulaba nga eyingiza wano amafuta agakola business. Kakati kijja kuba tekirina kye kigonjodde. Ffe tulowooza nti UNOC engeri gy'eri nti kitongole kya government, bwe kibanga kyagala okukola business kireete wano amafuta, tekirina ate kuyisibwa mu Tteeka kyeseeko olukomera. Tugamba nti Tteeka lino okusigala nga lyenkanyi, buli omu asobola business ajja avuganye. Lireese mu bukyamu kugamba kati government yagenda n'ekola agreement n'egikolera ng'esinziira ku mateeka agataliwo. Kati amateeka agataliwo, eno petroleum supply law ye baagala kukyusa ngu bagikyuse egende na agreement. Toyinza kukola agreement eri mu mateeka ate nga mateeka tona bagakyusa. Ejo ensobe emu. Ensobe y'okubiri kugamba ngu baagala bajemu amateeka agagamba ngu monopole omuntu omu kugamba nga asuubula mafuta. Amateeka agaliwo kati gakigaana. Kati baagala kuteeka amateeka agagamba ngu basuubule omuntu omu asuubula mafuta.